n'abavumi Wakuno ate mulowooza tamaze okulinnya mu ggwanga Uganda. N'abavumi w'oku TikTok amaze okutuuka mu ggwanga lya Uganda. Olaba abadde abavuma ali mu buwambe. Abavuma yagenda mu buwaŋŋanguse gy'abadde ku njegere, bamusibira mu kifo kimu, abeera mu nnyumba, tafulumako, tamanyi bifa bweru, toli musangako mu moolo, toli musangako mu ddwaliro, toli musangako mu butale. Abadde atuulaawo mu kifo kimu ku mulimu gwe, n'agolola engoye, n'akola bw'ati nga kwabadde asinzirira okubavuma n'abateeka mu layini, n'abavuma n'abakunkumula. Kati teeberezaamu waali free, agenda bavuma kyenkana ki. Nze nsuubira agenda kubavuma abajjeko atandike n'obateekako obupande nga gwamaze okuvuma amuteekako obupande. Omuntu ayinza okuŋŋamba ani oyo gw'owaana okuvuma? Njogera ku Big Voice yatuuse dda mu ggwanga lyaffe erya Uganda, era nga obutambi bwe busaasanya ku mikutu gya intaneti okulaga abantu nti yes yayingiddewo dda. Naye bannange ekinneewuunyisizza mu byonna engeri Big Voice gyatunulamu. Apo eyo yalyoka nejja ne filters, otherwise banange abantu bandibadde nga tebavuma bannaabwe nga bamanyi bwe bafaanana mu biseera ebyabwe ebyaddala, oba mu real life oba mu reality nga bwafaanana. Teyanditutte nga budde vuma muntu mulala. And of course, as you know, yenze Shila Adita, always woba subscribinze, subscription yo egenda kubanga etuyamba bulungi nnyo. And ate woba okutte ku kadde kigenda kubanga kituyamba nnyo. Woba commentinze videos ngoma zo zaba zikunyumidde, teekako like, liking, teekako omutima oba ekigalo kyokka. You can comment with your name, ne location gyosinzirira. Come, let's make our own community. Ngenda bateekako mu butambi bwa mwana muwala Big Voice nga amaze okuyingira mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Nabwe obwerabireko oyinza okugamba tusala bigambo, tusaakanya busaakanya, tayinza kubanga ddayo oli ali mu biyumba by'abawala bwe bamusibira eyo bamuteekako enjegere ABCDE amaze okutuuka. Nawe weerabireko. Saudi obadde ogolola amakanzu go n'ovuma buli omu n'obambira buli omu, newa ne Uganda n'ovuma omuntu bakusiba. Era oba otuuse Uganda niba n'amalo gali wano. Imagine omuntu n'owetika akagulu okuva e Uganda. Nza kukiteeba bayisawo nga gani nengule ninengule. Never net kanaka guy can kadawa. No mwala fala. Engeri Big Voice gyavuma mu banne nga bazzeeyo Uganda, mbadde manyi Big Voice agenda kuddirayo mu bintu nga biri explabenga mpozi yagwa olubege. Kati nno bwebwo obutambi bwa Big Voice ng'amaze okukakasa Abannayuganda mwenna ateekako ne bafans be abo bonabona abamuwagira oba abantu be bakola nabo omulimu ogw'okuddawo ne bavuma abantu nga bo balowooza nti kyekintu ekyasinza obulungi nodda ku muntu n'omuvumo okumava ku makya paka lwaggulu. I don't find that funny, by the way. Nze nga Adita, I don't see it funny. Ndaba ng'ekintu ekiswaza, ndaba nga omuntu akubala nga atalina magezi ne ngamba this person alabika alina akatuli ku mutwe, tusobola vuma muntu kuva leero mpaka nkya. And another thing, I don't find content w'okuvuma nti yasinga okunyuma. Of course nganze indaba tanyuma, oba lwakuba nti twakulira mu families zanjawulo, oba lwakuba nti n'abatukuza banjawulo, nti buli omu alina family background whereby nti mulimu abantu abamu abakulira mu mayumba, abalala nga bakulira ku mizigo ng'ova ku guno n'odda ku gulu, abantu abakulira mu bikomera. A person like me eyakulira mu kikomera eva kibeerako kufulu, okulaba omuntu w'ebweru olina sooka saba permission okuva eri abazadde okufulumako okulaba abantu abali ebweru. Omuntu yakulira mu kikomera nga ne neighbor tomanyi bwafaanana, toyogerangako na neighbor. Whenever you want to go out ogendera mu mmotoka, bakutwalira mu mmotoka okomerawo mu mmotoka. So ndowooza kyekyenjawulo kye tulina n'abantu abamu. I'm not saying nti oba ndi mu kuvoola abantu balala abatakulira mu bintu ebyo. Ebikomera si kyekintu ekyamaanyi ennyo, si kintu kyamaanyi, kisinziira n'omuntu yenna asobola okweteekako ekikomera n'ekisinziira wa wooli n'abazadde bo ki kye baagala. So saagala mu kitwale nti oba ngezaako kuvoola abo abaakulira ku mizigo nedda. Naye ate nga tuze mu real life, omuntu akulidde ku muzigo abeera wa muntu bw'abantu bonna. Omuntu akulidde mu nnyumba eri confiscated abeera
muntu ngali personal nnyo. For example, fa abakolya mu zino ennyumba z'Abawarabu, Omuwarabu togenda musanga ng'anyuma ne neighbor bwe oba togenda musanga bweru ebiso, omuntu bw'alina okubeera naye wa mu nnyumba lwa nsonga eyo chance y'okugenda ng'aleereta okumanya neighbor wange yegundi oli tagifunye. So ngenda batwalako mu butambi obumu obwa Big Voice ng'ali mu kuvuma. Omulimu gwe gwasinga okumanya obutambi nga vola abantu, obutambi bw'abadajja ng'akola, naawe obwerabireko. Ate bwe tuvaawo tugendeko mu butambi bwa mwana mulenzi Allan. We twogerako Allan abasinga mwena mumanyi, Allan wa Iyvone bawaffe omu bw'ati anti naye munange tumulabyeko wano ku Uganda Airlines ng'akulaga nti naye agenda kubanga alinnya abeere nga addayo ewaka. Naye nze kintu kimu ekinseseza kuba n'abaana baddayo ewaka. Who told you when you're going back home you have to look shabby? You don't have to look shabby however much. Olinya Nyonyi. Some of you, we know you want to make us believe that you're used to planes, you're used to flying, either if you've been to Alabidwako, either you don't need to dress nicely, you don't need to comb your hair, you don't need to Vaseline yourself, you don't need to brush your teeth, you don't need to wash your body. To make other people believe that you're used to flying, you're used to being the clouds, you're used to planes. Oh my dear, no, clean yourself before using a plane. Kubanga otula mu bantu bangi of which mugenda kubeera mu pollution mundu omwo mu Nyonyi. Omuntu omulala agenda kulya nti mwana gwe tewasenyeza, omuntu omulala agenda kulaba nti osiwuse. Okola e Bulaaya doesn't mean looking shabby. Okola mu Bawarabu doesn't mean nti toyina kwekolako obeere ne gasikini agalimu ebikovukovu, gasikini agajjudde ebibala besooka o steaming. First steam your face nga tonnaba kudda. Steam your face okimanyi nti obulayo ennaku 3 oba omwezi gumu okudde waka. Start working on your body, start working on your face. Steam it. Yes, steam it. Ojijjako ebintu ntu ebikulabisa obubi. Olutandika okulinnya ennyonyi nga omuntu agamba Iyvone ava mu Bawarabu naye ate alabisa bulungi. So katugendeko mu obwo obutambi ate atulabe engeri gye tugenda ofundikira mu video. Teweerabira subscribinga nakwata ku notification bell. Katugendeko mu butambi bwa Big Voice ne Allan. Ndowooza naawe obutambi obwo obulabye ne mwana mulenzi Allan omulabye azeeyo ewaka era abeere nga asisinkana Iyvone. Nze baneno love yaabwe yansobera. They are not sure of something kyebakola. It's like they are not sure nti oba onayagala gundi oba onayagala gundi. They are not sure of their feelings. Tebamanyi nti oba bali mu kweyagala oba tebeeyagala. Ne one thing I know nti Allan w'omulabiddeawo ku Nyonyi abadde addayo Uganda. We don't know oba akatambi kano katuwadde kadda oba kali recent oba agezezaako tuwamu ka flashback or anything. Omanyi omukutu guno gwa TikTok kyovula banze ngenda ngukyawa. Omukutu guno guliko diversions nyingi nnyo. Omukutu guno tegutegeerekeka. Buli muntu atalina makulu, atalina mpisa omusanga ku TikTok, atalina content omusanga ku TikTok, byonna biri awo. So I always get confused nenga byebyo ebivuddeyo. Njagala mmanye gwe kikyolowooza katambi kenkoze kano olunaku olwaleero ng'oyita mu comment section gwe commentinga, likinga, sharinga ate teweerabira notification bell. Tujja kubanga buli video gye tuteeka nawe ekutuukako. See you in my next video.